Committee elections 2021, election of the elected member of parliament. The district Mukono, code 32, the constituency Mukono municipality, code 231. I, Muganzi Mark Mayanja, being returning officer from Mukono electoral district, having added up the number of votes cast as recorded on each declaration results form, in accordance with section 53 of the Parliamentary Elections Act as amended, declare that the total number of valid votes cast for candidates are as follows. Bachelake Nambose Betty, LUP 38,383. Bugembe Edward Bagikudembo, independent 159. Kajimu George Fred, TP 16,209. Mboko Dunstan Eddie, FDC 355. Nankanja Ndagiri Hadija, independent 457. Minshawa Sarah, ANT 319. Sozi Abbas, NRM 6,167. Zilmara K. Fred Festo, independent 145. The total valid votes cast for candidates 62,194. The total number of rejected valid votes 950. The number of ballot papers counted 63,144. The number of spoiled ballot papers 56. Accordingly, as returning officer from Mukono Electoral District, and in accordance to section 58, subsection 1 of the Parliamentary Elections Act as amended, declare Bachelor Case numbers 30, who has obtained the largest number of votes to be the elected candidate from Mukono Municipal Constituency. Signed by Lee Muganzi Mark Mayanja today, the 15th of January 2021, at the EC office at 6:53 p.m. Yagala na kwebaza abalonze ye Mukono wonna ebyalo ensanvu mu omwenda ebikola Mukono munisipalite polling stations 181 bambi ne batulonda nga n'abamu tebatulabyeko mu kampeyini obwo bwesige bwa maani kajja wano nno abantu batuwagadde buli kaseera batuwa obululu bungi okusinga we batuwa omulundi ogwakolaki ogwasooka eba nange nga tuwangula bwetu tuwangulira mbulumi nakunyigirizibwa tuwangulira mbulumi era kati okuwangula kwange tekutwalibwa nti n'olwekyo ne ofiisi tuyekola amazima kubanga tuwangulira mbulumi owaayo buli kintu akalulu kafuka kuba kufa na kuona polisi evuganya naawe electoral commission evuganya naawe amaje gavuganya naawe kati kandidati enaku ezo twagendeyo tugenze kwogera ku bantu baffe mu kafunda ne batukuba emigo nga ne polisi eryawo n'abantu abatukuba tubamanya amannya owulidde na wano we bali naye njagala mbabuli polisi ngeri bweti ne tukwata abatemu bataano ne tugikwasa nti bano tubakutte babadde batuse ne bagamba kale tebabatuusako wadde ku polisi baata baki bate ne tulyoka tutegeera nti
Abakulu bali mbagambe tebagenda bamalo kuliriza. Baba fuluma. Mukome. So. Norachoba nange. Nalibade wano ngandi musanyufu nyona yesiri. Ekisoka. Obule obululu bwa mugole wange. President waffe honorable Kyagulanyi gwe mwalonze nyo. Tetunalaba makulu matufu gabujja mukono ne gabutransmitting wa omanyi yali agamba mbusimanyi dipo nazigala ate ne yeggaliramu ne mwami Museveni yajjako internet kati eno electoral commission eno gye mulaba eri incapacitated tekyasobola kusindika bintu nga bwe yakolanga eki emabeka kati tubuuza okutwala results kugenda kuba kwangeri kyo mulundi guno nga internet ekola ki teriiko tuzzeyo mubiri. Et le gamin, mon autre collègue, à Balou, à Tukakwas et Juba, quand il y a des génériques à soleil. So, à la carte d'internet. Et Chirala, quand on a un monde de guacou, on a un monde de balet à la silicade, Kusa, ou Semba, on a un monde de Mounumba, on a un monde de Kiléalinga, Chifuba, on a fait un massassi, on a un monde de Bako. Victory. Non, lwalero ntandise okulaba abantu abatambula bwe bati. Bwe bati. Ono yawangudde dda. Ono omukulu akulira okulonda akulenga bwakoze nze. Banange, waliwo obululu obujja ne batalinda bulala. Mukiwulidde, waliwo obululu obujja mu kulonda nakirabako ewalukwago, nkirabyeko na wano nti. Basobola okuba obululu ne bujja ne bagamba nti kakati buli obulala wadde tebunnatuuka neera ne bwe bunatuuka tebugenda kukola ki kyusa buno ne bakuwa declaration form yo n'okola ki ugenda nimbuliddeawo bwebwe obululu lwe mulaba bufudde kome kati mazima ekiro kino abekome balonda luli kati obululu obwo bwedda buli luddawa ngaffe naffe twali kome ngaffe ezaffe twazifuna dda nibagambye obwo bululu bwe kome era nabukeera bademu bamulabye ki enaku nayogedde nga nti nakajja wano ntife tetuli batemu era tetuli beera ne we are ready to be matters omulundi guno tujja kukkiriza abatutu bwe kiba kyekyetaagisa okufuna obwenkanya omusajja ono yawanguddedde akalulu Kati fe wano tewali wata wangude. NUP ya wangude district yo na. Sa wangude. Simbwa wano. Saja ya wangude ni mwabwede msaji aliawo. Atute buwati. Yabade mnugo ya rwayero. Kati ya mkusu zaluri. Yabade waiti. Mwagala kumusara na sawa mpulide mga ambali. Neshi sawa cha sente. Yachi ingiza. Bambi. Zawa batulangiri. Oyomanyi na zoyo kafero. Amanyo kubo bululu we kuluma. Kubanga we yali ajja wane. Bali bamubba. Naye bali bamukola ki? Kimugambi bwana. Naye bali bamubba kalulu. Yokera nnyo. Ya fenane tubelawo ne tugamba temubba kalulu kani. Kafero. Na katwala ne tusanyuka mpalame. Naba naba tubali mala. Asima kati akalulu kasimba. Akaluka simba bambi. Sacha muleka twala obero tyo okuna. Ati musigala nga mudde mudde. Agaza ne chipa. Chimule echo banange. Chipa chechima. Akalulu lero batu wangu de constituency mu yoka mukono. Atenga tetu chitwala nti batu wangu de. Kubanga abakwano kwafe beba jikoze echi. Beba jiwangu de waliwo mwami Kayondo. Agamba nti ye wa DP people power. Ekyo kitegeeza nti ene wa Bobi ateekayo ataano. Wali. Lwaki abantu abamu balinga Ssenyonga ne bakola obuntu bulamu agamba ampangudde n'atajja wano kusambasamba bu box. Naye ne wabeerawo abalala bakuwangudde dda otudde olemedde wano. Wadde wakuna wabadde wakuna. Bano baleke basanyuke. Njagala babuulira. Fe
Tuwangude constituency mbujufu satu. Na yate tetusalidua. Ne ya mkono sauzi webange wangudo mtu. Aliku kadi ya DP, stroke, people power. Ne shirate chitu koze chitu saze. Ompi wabachala wangude. President wafe ya wangu demulika tundu kona mu district muno. Mtu wali za utuza fe tugende, tufe wano, tuleme papa kubirida. Ulide, ateba nange, maliriza, nga sababa maulide mnyambe. Tulino kulonda nga abili. Nse sali kwa nyono wale lukusipa wano. Nina kenda kuno nyakaluga baka luga. Okuto gamba batu wafe. Nti obate bana nange ya kaluga presidenti. Butofayo utalo luliko komanda ekikere bakibikira okwo musana nene chikabangi nkuba yekola chi president omujja agenda kugayira mu mei era fawo tutadde chi eriso kati banange mbasaba ngabiri nene okutandika nenkya okutandika nenkya tugenda genda ne relevant kole tugenda kuzamu amaanyi abantu tubabulira okulonda era balonde Dr. Bakaluba Mukasa Reverend.